Ate mwatu chadachi bo aba National Resistance Movement ya jeno yoweri tibabura Museveni. Ate mwatu chadachi bakiriza obukule mbeze obu omukulu Bobi Wine kyagulanyi. Oluvanyuma lwaba councilors abano e Fort Portal okuvayo. Ate ne bawandika ebbaluwa nga bagiwandikira omukulu Bobi Wine aveyo abayambe kumbeera egenda maso mu Fort Portal. Ate mwatu kumukutu ogwa PROJOURN media koli na gamba video soka ngano jilikinga. Na ujiwa mileage okusobola kubanga etambuzibwa YouTube. Ate uobochi maze na ujiwulira mpaka lwe guwako olo no commentinga endooza yo. Ngabuli John tumira kubali wano e Dubai, e Qatar, e Jordan, e Saudi Arabia, Bahrain, Uganda, Kenya, Tanzania, mbagamba mwe bali kubanga te. Matu kumukutu kwemuli. Nentumira kubantu abasobodo kubanga teba vayo mu detention centers nga batu sebulunji kubuteka courtesy of National Unity Platform. Aninga mati, mwebali kubanga te bambi, mwasikiriza ne musa obwesige mu NUP, ne banga te mwatu yaba yambie. Ate maulire gafe, agorunako olwalero, agaka guawo mugwanga ya Uganda, ate mwatu ge maulire, agaba councilors aba National Resistance Movement, obaba councilors aba jeno yoweri tibwabura Museveni, wali mu kibuga Fort Portal, chadachi nga bawandise ebbaluwa bakuntumye, nga bavuddeyo nga betondera, obanga bagamba omukulu Bobi Wine okuvayo ayambe arrestuinge asobole kubanga atemwa tu barizinga obukadde 2.56 basobole kubanga ateba funa treatment na dalaba kansala aba NRM abali obubi side zayo mu Fort Portal. Okusinzira kuba kansala bano mulimu omukulu amanyiddwa nga Kenneth Mugabi. Waliwo amanya angona battling kidney complications nga yeta gobuka debibidi okusobola kubanga ate afuna kidney transplant wali mu India. Omulala amanyiddwa nga Bernard Ategaka ono nga yeta gobuka denkagambo 5 okusobola kubanga afuna hip replacement wali ku 10 orthopedic hospital eranga muleta ebaddeyo dated okusoba nga 19 engere yajiwandise bamuyita Kenneth Kaliba owe Fort Portal Central Division ngono NRM Chief Whip mwatu yavudeo na gama nti kyagulanyi tusaba oje okole konsati saidi zeno e Fort Portal. Ate mwatu tusobola okuraisinga omusimbi ogwo otuyambeko tubenga tujanjaba abantu bafe abali obubi. Ensonga no zikute wansine waguru ngomukulu bajo event clear process yavudeo na kakase gwanga na gama nti esawa zino omuntu atambuze gwanga ye mukulu Bobi Wine olw'ensonga nti mu government mote muli yadde 10 ate buli omu ali ku bibye naye ate buli Bobi Wine kyakonako ate mwatu buli omu kyaddukirako emisinde era kati essaawa zino bakansala bano embeera yaabwe ate mwatu yeeyongedde okubanga ate etabuka naye ngaate omukulu gwe batunuulidde siti bwabulwa kuba balabira ddala ewati bwabulwa tewali ogezi yadde n'erimu kati ngaate omuntu gwe batunuulidde ye Bobi Wine okuvayo okuyamba ate mwatu tulinze tulabe response y'omukulu Bobi Wine na inga chetugama nti omukuto oliku PROJOURN media likinga commentinga era mwatu osubscribinge.